abafumba ababiri tugenda ku right ya meka SSEKKADDE right singa nyingi abakyala banazimalawo SSEKKADDE wanyishe abakyala balaba nga rights ze balina otuwa nyingi naye ndowooza bagamba nti zikyabulamu kuba bagatwongere ndowooza bagamba sekayongera twaki tubimanye ebintu ebyo naye kati babitegedde baga nti kasheera eriyo omukyala eyakomplaininga naga nti ku lwaki yabuuza Saabamanyi ku mulembe gwawoza indowooza namuga nti ku lwaki Katonda yatulagira okugondera abakyala abaami ate ffe n'atulagira abaami kutugondera. Saabamanyi yamuddamu bingi yamubuuza olina abaana nti ye nti olina abalenzi nti bameka nti basatu nti kikunyiga ki oyagala bakugondere nti nnyo namuga kikunyiga ki okubanga ogondera musajja omu ng'ogwa abasajja basatu be bagondera abaana bo kuffe ffenna abali wano buli mukyala alina abaana abalenzi ayagala bamugondere naye ensonga ku lwaki ayagala bamugondere kubanga yennyaawe kati ate nga naye akkiriza nti yava mu musajja kati n'omusajja naye ayagala omugondere kubanga wava mu ye. So kati baganda bange issue ey'abantu okwagalana gye tuliko olwaleero tuwandiike enamba gye tutalina. Twakiraba nti abakyala ffe tubaagala nnyo okusinga omutwagala bwino gwe baleeta alaga nti waffe aggwayo mangu eyo seetaaga kumuddamu olw'ensonga aggwayo dopamine aggwawo ng'alazeewa kubanga nze nnyina bana kati dopamine bwayiika eno n'eno era abakyala baba bakoze eki bamumazeewo kakati mu mbeera yonna Hajati gye yagamba nti ey'abasajja eggwawo mangu ey'abakyala esigalawo kiringa ani yaddira mamba kakeeto yalaka yaddira mamba ate nga yikakeeto aba nsubira baba mutima I don't know mbadde manyi beddira mamba ow'emmamba kwoli ow'emmamba yenna aliko ow'emmamba aliko yenna asobola okusheka njuki weddira mamba apasi njuki kyetoko sebo wa mamba mukadde wange njuki ng'ate babuuza nti weddira ki ako nange nkateebye azilonga agaga nti yenjuki ab'emmamba nsubira bulungi nnyo nti bagamba nti kalya kokka amazzi nywa kalya kokka ketenda okukola ki okulya empola edda Gabunga yayiganga n'endugwa naye nga ndugwa alina abantu batono ate nga ennyama eyerwawo okuggwawo Gabunga ng'alina abantu bangi ewaka nga ennyama eyeggwawo mangu ate nga mu kuyiga alina okugenda ne munnaani ndugwa kati ennyama ya Gabunga bwe yaggwangawo n'agenda n'agamba tugende tuyige ndugwa nga yeebuuza omusajja ono ali atya ennyama kaakati bwe yamala okyebuuza bw'ati ono n'akitegeera n'amugaa nti kalya kokka keketenda okulya empola kyobula ffe tugamba kalya kokka twali tugamba baani bazzukulu ba ndugwa kyobula baga nti ab'emmamba bakalya kokka nedda twali tugamba balala baga to the point nti laavu we baga nti egenda nnyo era abakyala baba bagitutte kwega kiddayo kiri nti tulina nnyingi buli mukyala n'afunako buli mukyala n'akola ki n'afunako kakati baga ate eno gye tugenda okuleeta nsaba mujjukire bulungi nnyo bw'embeera seerabidde nabagamba nti abaami balagira okwagala kwabwe mu bintu bina siba kiri babiragira mu keya
ne babiragira mu attention, ne babiragira mu supporting, ne babiragira mu ki honest. Mpayo omukyala ali machuwa. Omukyala ali machuwa yenna badde saba waniko omukono. Omukyala ali machuwa wuno nze ndi machuwa mbwetenda obwa machuwa. Namba peko bikola nyabo. Ese. Hajati olina omwana omulenzi. Alhamdulillah rabbil alamin. Omulina. Ese. Senga obera n'omwana omulenzi n'awasa mukamwana wo. Ese. Nga mukamwana wo yawa mutabani wo keya. Ya mwana attention. Ya musupporting nga ne bokuba kujja kulaba. Mukamwana wo ya muwe ensimbi. Segeregeze. Obera happy. Nsaba Allah ekyo aleme kimutuusaako. Tobera happy. Ese. Naye bw'abeera nga mutabani wa yawasa muwala we yabimuwa. Ebyo byonna nga bituyogedde. Olwobeera happy. Ese. Olwoga omuwala we ali safe. Ese. Kakati kyenjagala olwaleero mutunuulire mwennyinanze. Ffe tubalagalavu nga tuyitira mu bintu ebyo ebimeka. Ebina. Njagala olwaleero mmwe muyige language ya love. Bakyala bangi temugimanyi. Love ina languages 5. Kulwaki njirese languages 5 sazireetera ku basajja nti ffe zitukwatako naye kitono nga 20% nga 80% erina kuva mu baki mu bakyala. Kati njagala mbabuulire bennyinaze obufumbo bufudde olw'obutamanya 5 languages of love. Sekasebandeke. Sekasebandeke. Tibatuulira oba batuulira basigadde. Tukuulira she. Tukuulira se mufo. Naye mumanyi effects ezaali mu topic eno gye mwalonda. Wammwe mwafa galonda. Cheka kakitu. Mwategeera kye mulonda. Wali ku lukiiko olulonda Sekasebandeke? Seka naliko sebo. Munga akusaasire. Naye twalonda bulungi. Twabulamu. Mwali badde mulonda bulungi nga timulonzeeyo kubisomesa. Ate Mungu n'atuwa Sekanyusha yayinza okugaana naye nga ndaba